Jessica yatusabye tumukwatire okuva ku Abundant Life. Kyaki Abundant Life mukimanyi busaawe video zaffe za buli zimu ezibeerawo mukimanyi ko busaawe. Naye ono akasaawe ke kakyasike kagenda okusinga mu Uganda. Oyo omwami oyo engeri gyakazimbamu wano waggulu kwa Abundant kasozi ka Abundant ekajja okusinga mu Uganda yonna. The expectation kuba azimbye akasaawe kana ayinza okuba yakazimbira emyaka egitaka wansi w'etaano ali omwazimba. So tuveeno ku lusozi lwa Abundant wagambye nti yagala tukwatire St. Peter's wasomera St. Peter's primary wasomera tugendawo naye nga waliwo ka video ke nalabye ka video ako banyiza n'okukaba playingiramu akalaze abaana engeri gye basulamu nga basula mu kifuufu mu dormitory. Yazze bayabadde inspector of schools Semanyi n'abeera nga ayezesa Omusomesa Doomu. Kantu ako kanyumidde nnyo. Kati master ayezesa abaana naye ku luno bamwezeseza. Naye akati awo osaasira abaana abadde abali ku duty eyo nga be balina okwera Doomu ku olwo onompulirira. Agenda kusooka asirikemu wiiki ng'emu. Alyoka ababuulire nti master atayera dormitory mwe basula. Yabba kuba emigo n'esigawo zinaakwata ettaka. Naye schools in fact mulina okweddako. Bw'olaba ka video ako simanyi kandawo bansobola okukabafunira wano. Olaba lwaki kiri mutemu yanja abaana babuzanga ki nabayo gade mwe basomesa eno Doomu eyirwa emaze baba kinga je yonna akuba bwa white yefula omuyonjo yali ludda sawa na kugambye kwera. That's Makula Joseph. Don't joke with me. Owokoye designing. Abantu bangi nnyo abaagala emirimu. Oli muganda wa director gendo akuwa omulimu omulala. Nabayo. Abana bandi no bakumira mu mbeere ebicho eby'obuchafu. Omusomesa avunanyizibwa ku Doomu amonitoring oyo ng'aluwa. N'omusomesa mbadde ngera bukulufu akoolweyo naye ayere amonitoringa wadde. Ka video ako okalabira ddala mu butuufu olabira ddala abantu abatawufu b'emitwe. Abaana basula batya mu ngeri ng'eyo. Tulina ebintu bye tulina okweggyamu. Moloka zino olaba abaana bavuga nkambwe. Abaziina e Uganda. Ekyo tebakulimbanga abalina ssente bo baziina. Olaba omuntu waasula, olaba omuntu emmotoka gy'avuganuganuga abaana ekino kiki. Okisegeera. Ebifo engeri gye bikulaakulana. So abayina ssente baziina ate n'abataziina tebaziina. Naye ng'okutwaliza owamu yo development mu Uganda yo egendera ddala waggulu. Ya St. Peter's lirino essomero lyo lyewawadde yagala tukwatire erya St. Peter's ogamba nti wasomera liri awo ogambye tukwatire awo then tugendeko ne Kwentebe Road lirino wano St. Peter's wano. Bagenda balyongerako St. Peter's bazimbyewo ne kalina. Jessica yagale tumukwatire akasomero aka St. Peter's keeko bwekati bwekafaanana kaakati St. Peter's Nursery and Primary School Bunamwaya.
so bwete bweri obusomero bufunira ddala ssente ababukola bafunamu so bwete bwe tuli katweyongereyo mbadde nkyabagamba ku kintu ky'amasomero wakirungi ntukute no ku St. Peters awo amasomero olabira ddala nga mu butuufu waliwo abantu abeetaagisa okweza ebibiina oba ne babaleeta ku parade tikyangu oyo bano ba inspector of schools n'omufuna n'omutwala ku parade n'omukuba emiggo kati nga bano beetaagisa miggo ogenda ku parade y'abaana n'obagamba nti mujje n'oba paradinga n'obasabula emiggo ya St. Peters tumaze ojjukulaga Jessica nga tubadde twogera ku vidiyo ey'abaana era ab'essomero nga tukireetedde mu time y'okubeera nga one of our clients ayagala kumukwatira ku ssomero lya St. Peters. Amasomero gano mune galina engeri gye gajjukanyaamu omuntu. Nze nange essomero we nasomera bw'oyitawo ogenda n'ogamba mwana kino kigayi kyalinga wano nga kikubba emiggo naye nga mu butuufu tetulina kye tukoze. Omanyi wabeera omusomesa nga takwagala bwagazi. Nali neera ya St. Peters eryawo St. Peters ate eno secondary school eyo St. Peters wabeerawo omusomesa nga ye mbutuufu takwagala bwagazi n'abeera nga buli kantu konna ayagala kukuba bukubi oba nga ayagala kukuba mubeeramu abasomesa ngaabo ne mubeeramu abasomesa nga akwana abaana kati bw'obeera nga ate naawe baakwana ate muli ba mukwano ogiwulira kuba abasomesa boolaba abo babayita bannamunsi abalya ku nswa zaabwe zennyini abo abasomesa abamu tutumidde ku basomesa abeemanyi nga wali obaddeko ku ssomero nga gw'olyawo okubeera ng'okyankalanya bu student bwo n'omusomesa okubeera nga walina omulenzi gw'oteeka ku ssomero naye nga tewali kimukuteesa kubeera nga alina connection n'abawala n'omusomesa yalinga akuba abawala olw'okubeera nga baali tebakwatagana mu ndowooza gye yali ayagala okubeera nga abatwalamu nga ye agamba naye tekimukolera musomesa ng'oyo tubeera naye tumutumiddeko so okutwaliza owamu abasomesa mweddeko otherwise bangi nnyo bye bajja okusiba vidiyo muziraba gataliiko nfuufu ng'oli bamusibye akatale kano ketulimu katale k'Esseguku wagaye tukwatira akatale ak'Esseguku tukwate n'akatale ak'e Kajjansi watusabe tukomera oba tukomere ku Kajjansi nga tugenda tukwatira development eri okuva ku St. Peters mukyala ono yagambye nti yavanga e Kajjansi ku bigere najja ku St. Peters n'asoma distance ye Kajjansi paka ku St. Peters mugenda kugiraba ayagala just kwejjukanya bintu nga bino oba obiyitanga eby'omuzannyo naye omuntu okwejjukanya n'ogamba twali tuyitanga wano ne tuyitanga wano kati laba eno gye mbeera neevuga memories ezo zibeera nnungi ddala Entebbe Road gamba omaze emyaka 5 nga toli mu Uganda kimanye ebintu bimu tubabirekamu Doctors Hospital Lukman mani Abasomali abo abantu abamaze ebbanga temuli mu Uganda ekintu mukiraba mutya ebitaala biibyo buli wamu bagenda babiteekawo buli wamu bagenda bateekawo bitaala ku bitaala bibyawo mubiraba nabakwatidde n'express highway nako nga kuliko bitaala kyo kye bakoze ebitaala tetulina kye twekwasa tujja kwekwasa kirala ate ekirungi bya sola
ekirungi bya sola ntewabeera bino nti amasanyalaze gagenze. Manyi Uganda ekwewuunyisa ffe tu producing amasanyalaze naye nowulira mbu amasanyalaze gagenze baabo babitaala people ba men at work batandise okubeera nga babiteekawo ebirala biibo babitaddewo dda kati na wano wonna tugenda kubeera nga twaka. Nagamba ekintu kino kinyuma nnyo ng'oli mu nnyonyi n'olaba amataala nga gatambula n'ogamba kino kiki twabirabanga tulinnya ennyonyi n'olaba egundi tawuni n'ogamba laba tawuni eno laba wano wonna waaka. Naye akati naffe Uganda kye tugenda okubeerako ndowooza mugalaba bagataddewo wonna paka eri. So development yeno ate gye mbadde simanyi wabula ate yise mu mukyala Jessica yatusabye omukwatira vidiyo eno kuva wano paka Kajjansi gye yali nga asomera. Bread house eri awo. Bread house yakwatirayo ddala. Mwami oyo yali mu ngoye mu tawuni n'agivaamu n'ajja n'akola bread house. N'ekintu kye kyakwatirayo ddala emigaati gye ne cakes abantu e Kampala babyagalira ddala. So the business emaganza omuntu zoyina okubeera ng'oteekawo naye nga gw'ogirimu wano Uganda gw'olina okweberera mu business. Zino business za WhatsApp simanyi business za nja kukuba essimu ezo zo zisiibule b'ebitaala mubalaba bali very busy. Kati ebitaala bino sofa biviira ddala mu town. Biviira ddala mu town. Katulabe we baakakomako. So tweyongerayo wano ku bitaala ku Kisajja tuse mu Lweza. Waliwo yatugambye tugende tumukwatire Hoima. Mubeeramu abantu batuma ku special mission. Omanyi special missions nazo zibeera special offers. Kasita obeera ng'oteekamu ka special offer tulina buzibu bwonna gy'oyagala tugendayo ebitaala biibyo. Kino kitwera kye kigenda kigaba ebitaala ndowooza mubiraba biibyo bagenda babiggyako. Biibyo bagenda babiggyako genda esupplyinga. Awo birala biibyo wansi eri. Mu maaso awo waliwo kampani ya fire. Kampani eyo sinamanya nanyini wa fire. The Forest Resort Reze yali atubuuza in fact watugamba tukwatireko Forest Resort Reze ekikuba ekigendayo. Tujja kufuna time tugendeyo naye yeeyo Forest Resort Reze genda awo. Fire company eno ogiraba yatandika mpola extension yegendedde ddala. Naye I don't know, I think this is private. Wa Uganda tegyogerangako. Naye nga bw'olaba embeera gy'erimu esinga ne Uganda Fire oba Uganda Police byezikiza. Nga tuli mu Lweza. Ezo zonna za ideas abantu ze mbagamba ab'ebweru mutuleetera wano e Uganda. Mutuleetera wano e Uganda ne tubeera nga tweyongerako okubeera nga twedevelopinga. Era abantu ndabikadde bali awo waggulu. Medi Plaza eri awo nayo. Lady Puzzle Nkuli Festival naye yamutimbye dda. Watugambe wali oyambukira Kajjansi okugenda ewammwe ku katale. Tutuuse mu katawuni kaake Kajjansi ko watusabye. St. Peter's Sumukulaze Nursery and Primary School, netukulaga St. Peter's Secondary School. Tutuuse mu katawuni ake Kajjansi. Tawuni ake Kajjansi, polisi ye Kajjansi eri awo tebayiyizawo waabo abasajja abo.
bayiyayiya waliwo abaali bagicomplainingako nnyo poliisi eyo. So this is Kajjansi town. Ogambye wali oyambukira awo wali oyambukira katale. Tebeeza omuntu yavanga eyo yonna n'agenda n'asoma ku St. Peters. Kati bw'otunuulira ka video kali ke tubalaze ak'omusomesa mu butuufu abaana gye basulamu, olaba gye nvuddewo abantu, baana bali mu nfuufu, basula mu nfuufu, bikeesi bijjudde enfuufu, olunamala nga ate enfuufu tebulamu nvunza. Eryo essomero lirina okubeera nga lirimu n'envunza. Twagala okunoonyeza ku ssomero eyo naye ndyagenda nalyo ndibakwatire bulungi. Njagala even outside y'essomero eyo ndirayo bwe lifaanana, kuba abaana baba balina okubeera nga balina enfuufu. Kitegeera bw'olaba ebikeesi byonna bijjudde enfuufu, kintu ekitali kituufu. So Kajjansi watutumye, tumaze okulagawo. KFC tutumira kuba KMC Uganda, naye tebali nsi enyuma nga Uganda tuleetawo mateeka. Kati gwegeza okole KMC e Bungereza oba mu nsi yonna ezo eza Bungereza, oba ogikole mu America ne lebo nga bwazirayo bwe bazikoze. Ono yaleeta KFC n'agamba oke oli n'asikumayo ne bagundi ba chef mu KFC ne bakolakolayo ebbanga bagamba owa iki ingredients ozitegedde nti ye kakati yantukole KMC ne bagikola. Gwegeza omukwateko. Uganda yo bwete bwenyuma, amateeka gakola eyo, naye wano tuli mu kweyiya. Kyobola nga speed yayiriyiri, aba osanga omwana yali omwavu nga azimbye ekintu kyotalabanga n'otya n'okutya bintu ntungebyo yaga ngenda kikuba nakikuba emyaka 5 nja kuba nzigyemu kyenzigyemu. KFC tubatumiddeko netubagamba mutumire n'omukulu akulira KFC mugambe nti ate Uganda katulina KMC. Tujja kukoma wano, tujja kusukawo, tujja kweyongera ne video zammwe ez'ebitundu ebyenjawulo. Nabagamba buli kitundu kya Uganda kyonna, Mbalala twabakwatirayo, Masaka tubakwatiddeyo, Nyamitanga, Hoima tujja, Mbalala, Arua, yonna video mugenda kubeera nga muzisanga kuno. Olaba lwaki kiri mutemu yanja abaana abaana babuzanga ki nabayo yadde mwe basomesa eno Doomu eyerwa emaze banga kingaje yonna akuba white yefula omuyonjo yali ludda sawa na kugambye kwera nzase makula Joseph. Don't joke with me. Owokoye designinga abantu bangi nnyo abaagala emirimu. Oli muganda wa director gendo akuwa omulimu omulala. Nabayo abana b'abandi no bakumira mu mbeera ebyo eby'obucaafu. Omusomesa avunaanyizibwa ku Doomu amonitoring oyo Arua. N'omusomesa mbadde ngenda bukumuntu asoolweyo naye ayere amonitoringa wadde